Nyumba yani ya mama wa Madubala. Kyovula Abannayuganda bakola ensobi. Madubala omuntu yenna ng'ofunye omukisa gw'amaaso g'abantu togwe extendinga. Madubala weetaaga buyambi ate kato extendizeyo nti bwa maama ate bazimbire maama ne Madubala ani yeetaaga ennyumba. Yes, listen. Mama wa Madubala teyeetaaga nnyumba. Why? Waliwo ebintu by'oyinza okukola nti olage nti oyagala maama naye ng'omuleetera buzibu. Katukegeza kakalamu senga ogula 50 inch n'ogitwalira maama. Oyinza okikola nti balage nti maama walaba TV ate n'omubya akatayimbwa ewaka. Nze ngulira ajja ti amasimu amalungi. Basisita bange bajja mu bujjakkati banga maama ene ejja kusobola kuba ye sisita amanyi ayinza oginsaba n'eŋŋaana. Maama wa Madubala mukyalo omulaba akuze era ennyumba eriwo emumala. Madubala tannazimba kati ate effort toyina ssente ate abakuyamba ate extendinzeyo nti ate kuzimbira maama. What Madubala had must have done ne saha akwata million 3 n'azigatta ku zebazeba wani ne bamubuuza accountability n'akola ka business. Madubala ye n'akwata ssente after 1 or 2 years n'agamba ndi muzimbirani olwo abayambi kweyo project ne bakola ki ne toyinza tangula ng'ogamba nti nze Madubala neetaaga buyambi naye ate munyambe konzimbire maama ennyumba gobeerewa. Madubala ne maama waani akyalina ebbanga eddene ku nsi naye kati bwe tukola comparison ya life span Madubala yali ku nsi ebbanga eki eddene. In any case Madubala zimba oleete maama obeere naye. Nga saawe yakola. Yes, kati ne saa ya misplacinze ssente. Madubala wadde nga abantu bakwagadde to extending laavu y'abantu. Awono mbadde sirabe side eyo. Yeyeyo kati kakala musiyinza gamba. Panangeze yichuli ndi bubi. Tebannanyamba na kunyamba. Okitegeera kwa tebannamuyamba. Yakafuna yo boda. Ate bamuyambi. Kubanga boda ya nnya empya ya 3 kitundu kati kutana abayinawo. Kati ne 3 ate zigenze. Kati toyina capital toyina mulimu ate ezandibadde capital ozikoze eki ozilesere ennyumba tewedde naawe toyina osigadde matangani agambye nti abantu bajja kuwa amaaso all the time. Ye Madubala ye yagaye nti bagamuteerawo kalina maama atulengako waggulu wali alingizekako wansi ndowooza gwe bayamba yalina pulaani ya kalina aloga aba ali ku mapeera.